Embera yonanga bwe sodo kubatenga etambula mwawulira ko emboozi gye nasobola okubatenga mbawa abategesi b'ebivulu bavaayo ne bakambwalira omukulu gwe bayita Siza owa Siza Lodge mu kibuga Masaka. Ekifo kino kisangwa wali mu kizungu era ng'omukulu ono baali bamunenyanga agamba abategesi b'ebivulu bagamba omukulu ono yali yeegulidde omulimu ogw'okufiiriza banne nga buli omu ategeka ekivulu ye kyakola ategekawo omuyimbi nga wabwereere. Ye n'agamba nti omugaga kyayagala kyategeka kati olunaku olwaleero tusobodde okubeera nga tutudde mu kifo kyekimu tubadde ku sport bayitawo ku sports club mu kizungu abategesi bonna basiza kimu ne bino byonna okubaawo babadde bagenda mu mateeka ng'omukulu nga bwe yabategeeza njabbatwalamba sibe we mbatemmenyeewo ebigambo ebyo byonna olunaku olwaleero basobodde okubaate nga bakkiriziganyiza negwe ataliko soko ulire obukaawu bwe baaliko luli olunaku olwaleero balidde ebigambo byabwe tutandike nani abakulu bano bavaayo ono omukulu chairman amanya gange nze muteesa siraibula ndi mutegesi wa bivulu era nga nze chairman w'ekibiina ekiyitibwa gweta Masaka Promoters Association atudde ku mukono guno ye vice chairman Saalongo Masiko omwami andi wano ye twa mpaji tipulo system ye mwanika w'ekibiina omwami oli ali wali lukenge kizito ye mwogezi w'ekibiina kino bana basigadde bamemba b'executive b'ekibiina b'owano ensonga etuleese yakwemulugunya olw'ensonga tufunye okusomozebwa kungi kuva mu bannaffe abamunaddala betukola omulimu guno ekisooka kiri ku kifo kye bayita Siza ekifo ekyo kifuuse ekizibu mu Masaka wano lwa bintu bibiri ekisooka twasobola tufuna okusomozebwa nti kitegeka abayimbi ne batajja omulimu gwaffe ne gusigala mu matigga ne tuba nti oba otegesa omuyimbi olina kwenyonyolako nnyo owakasa abantu nti botegese bagenda kukola ki kubeerayo okiwulidde obusungu bwali bw'amaanyi luli mu kusookera ddala era basobola okubaate nga bavaayo abakulu bavaayo ne bawanda so naawo n'omwami tumugamba kintu kimu nti bwe kibanga bino biganye afuneyo olunaku ayikirizeyo olunaku naye kitali ekyo naye nyini abantu bagenda kumukyawa abantu bagenda kumunyiigira bamukyawe fetuzze kumulabula nti akyuse embeera ezo ez'okulaba ng'abantu bategese naye n'ategeka kituna kye tumulanga kitumulanga nti tumulanga nti oba ayina ssente kubanga era sengali ayina ssente ati yandizimba ekifo bwe kityo ky'amabanda n'emiti n'ebidomola ebyaka yalisangana ku bidomola byaka nasookeraawo si ati mulimu ati gw'olaba ng'ate naye afuse wakiralu so nze kusinzira kukyenda ba omwami oyo asaana ndoozo tugalamize namugalamize kuba twogedde naye mirundi mingi musajja mukulu omusajja oyo Siza ali mu myaka nga agera kuba ndudde nga mulaba bwe tubanga naffe tukaddiye tufunye envi Siza ali mu myaka nga nkaago aya basi kati olunaku olwaleero ebigambo ebyonna nga bisobodde okubaate nga bitambula omukulu Siza naye yasobola okubaate nga avaayo n'abategeeza abakulu bano byonna basobodde okubaate nga ababyogera era wavaayo omukulu eyavaayo nga agamba nti omukulu Siza ono yagamba ati amannya agange nze Hussein nze omuteesiteesi w'ekivulu ekigenda okubeerayo ennaku z'omwezi nga lumu ensonga eyange nze nakula maama ngamba abantu abakulu obukulu obukadde magezi nendaba mwami Siza baka baatulimba oyonooneka bwonoonese kubanga toyinza kuddira kubeera nga gw'okolera mu mbeera eyo yokka era eyefitina embeera eyo si nnungi naye nze nkowoola abantu ennaku z'omwezi nga lumu ekivulu twakiranga twatimba nirwankubadde munaffe ye akola embeera ya mutima mubi ayagala kukiika bukiisi nga lumu okutobba abantu mwenna mumanye ew'okulaga aya bas kati enteekateeka yali ya kivulu ekyaliyo nga lumu okitobba Lydia Jasmine yali kusiza okuyingira kwali kwa bwereere nga mwambi yase waliyo katale yandikando nga bayingirira mutwalo kati enteekateeka zonna zaatambula bwe zityo kati olunaku olwaleero nkutegeezezza nti ne poliisi yabiyingiramu poliisi ne bagamba mwesootinge nga mmwe ensonga ziba ziganye tubongereyo enteekateeka yonna nga bw'etandise abategesi b'ebivulu ndowooza obawulidde tutandikire wano chairman w'ekibiina nga batandikidde mu kwetonda olulimi lubadde wansi wulira chairman gweta Masaka Promoters Association ye bannange wano ono mwami bamuyita Siza Senkubuge ye wa Siza Lodge ono ye vice chairman w'ekibiina kino mwami Masiko Javira Saalongo oli Hussein Balamuzi member Saalongo Madimbo Hussein Events Saalongo Madimbuko ye mwogezi w'ekibiina kino tipulo ye mwanika w'ekibiina kino ne mukama wange mzeyimale mpaka promotion ne member mu kibiina kino mabega twaline ensonga
ni mwami sizono ezali ziziraga obutali mu mativu kusaidi yafe na ye mukogero oko twatu lawano twanje nsongezo nga tuli basungu wafu olwenso nga twatu ino bulumi kwetu isemu na ye ngawe mumayinti akamwa kaserera twayogera bitali bitufu ebimu era yensonga lwaki tuli wano ku nsonga eyo waggulu mwami siza tumwetondera ne bakasitoma abe bigawo bye twafulumya ebitali birungi era ye bebakosabyo mwenna tubetondedde omukuru abakuru bebategesi bebivulo bonna betonze nkubulira abakuru bano bavuddeyo nga bagamba nti obwaseruganda bwe twali tunoonya basobodde okubaate nga babutuuseeko era omukulu Matt Mutesa Sir Ibrahim akulembeddemu enteekateeka eno nga kiyamaani w'abategesi b'ebivulu Masaka era olwaleero tuguddewo essuula empya ey'okubeera nga tukolaganira wamu tutudde mu nsigano za njawulo okulaba nga tutuwa ku kino so tusuubira temugenda kuddamu kuwulya bumulumulu tubumazeewo obutakkaanya obadde mu bantu kino tubimaliriza byonna byonna era tusaba tutambulire wamu nsonga eyo ye mukulu siza omukulu oyo mu nteekateeka yonna ebigambo ebyayogerwa ebyaliyo omukulu siza naye yasobola okuba ate nga ayogerako nabo yabaddewo mu nteekateeka eno yasemba bawoninga nga bagamba bwati n'ekisembayo abaami abo bendabye mu katambi ako nga boogera ku siza mbasonyiye omulundi ogusembayo tebaliddamu ne banjogerako bye bateekakasa nja bavunaana mbasonyiye olwaleero mu lwatu naye kebaliddamu ne bayogera ebyanjwanjwa ku nze bwe mbavunaana temugamba nti saabawoninga okitegedde era siza yavaayo gye buvuddeko n'agamba abo abaali boogera tebaali baki bonna be mbadde ndaba nga boogera sirabyeko mutegesi wa kivulu okujjako masiko okitegedde kati omukulu siza naye abaddewo ye agambye bw'ati ebigambo byabo amannya gange nze senkuvuga julia siza nanyini siza's launch obutakkaanya obubaddewo n'ebigambo ebyayogerwa byonna tubitemyetemye netusalawo okukolera awamu ne bano abantu kituufu era sibayinaako buzibu wabaddewo obutakkaanya naye bubadde butono nga okuwuliziganya kwe kutaliiwo n'okuwuliziganya engeri gye kugenda okutandika okubaawo tewajja kuddamu kubaawo mbeerereza eyo bwetyo bwetyo etutuusiza ku ntiko se siri mmemba wa kibiina naye wadde siri mmemba nga ffenna tutambulira mu luguudo lumu tulina okubeera nga tuwuliziganya bwetukkiriziganya ku kondisioni zange nsobola obbawa okitegedde siza naye agambye nti abategesi b'ebivulu abawadde beetu mujje mutegekere ewuwe netudda ku vice chairman mukulu Masiko naye asobodde okuba ate nga abaddewo mu nteekateeka eno wabula mu kusookera ddala ebigambo byali bwe biti bagambye Salongo Masiko Masiko Entertainment omwami oyo twamutuukirirako ko nitugezaako okwogerako naye nga tulowooza nti byetwogera abitegedde naye munnange tiyabitegeera ngeri omuntu yakera ku makya n'anoonya amabanda ge n'ebidomola bye n'apangawoawo ekisi ekintu kyawo aya basi ebyo bye byali ebigambo naye byonna betonze abakulu bano abategesi wulira tweyanziza nnyo tweyanzege Salongo Masiko Vice Chairman okuŋŋaana olwaleero tulufunyeemu ekisooka tutukwasaganyizza mwami siza mbadde maze ebbanga nga situnyumya naye nga kantu katono nnyo sigamba nti oba namukwatana naalonga naye kantu katono nnyo so kitegeeza okuŋŋaana olwaleero kwenna tulufunyeemu tugenda kukoleranga wamu nga ttiimu oluusi obutawuliziganya bwe buleeta obuzibu ono n'akola n'agamba saamanya kati ndooza tibigenda kuddamu kubaawo buli omu ajja kuba ategedde nti leero gundi agenda kukola kino kyekibadde kikulu so bonna bonna bekyayisa obubi tubeetondedde netusaba ekyokukolera awamu kuba kyekisinga obukulu kati tusazeewo kuggulawo chapter mpya yakolera wamu okitegedde omukulu Hussein yavaayo ng'agamba nti omukulu siza ono amuwalana waliwo yaleeta ne headsets ng'amukiise byonna biweddewo amugabe waba ayagala kutegeka jje ategeke wulira neyanziza nnyo amanya Hussein wa Hussein Events tutuuse ku nzikiziganya ne mwami siza era ensonga eyatuleetera okutuula yali nsonga ya kivule ebivulo ebibaddewo emabega awo netufunamu butakkaanya naye katukkaanyizza okulaganira wamu ne mwami siza
tuyoto unabiyo nevi ayo gerwa, tubeyoto ondela bechai sovubi, tukwata ganyine mwami siza, na ina tutegeze nsonga zene, tukwata ganyina dala wamu, ila tugenda kutambulira wamu, tuwe yanzi zanyi. Chitegede, haba tegesi bacha vayo kwetonda. Tuwe yanzi zanyi, tuwe yanzi zanyi, irinja mzei male, Packers Promotion, netuonda, ila tuwetonda, uwe mbele vado wakati wa tegesi, neva nanyi before eMasaka, kitegeza kanyi zawa customer wafi, yatu waga tulongose za, tuatanise sule mpya, yatu wa savanti. Fetuli wamu, yatu jokula gani wamu kula wama, tuba tusake chintu chinuni mchunga Masaka. Chitegede, omukulu chairman yebaziza omukulu mat promotion yebaziza omukulu siza olobudde bwebasa odo kubatenga wama zao ni bakanya muwebi byonna ntembere eno omanyi olumu buli muntu alina omutwegwe okutula ku kintu nga kino ebiseera ebisinga kwerekereza bingi n'obudde so nebaza bannange bonna bwe tuli wano bamemba bannaffe ayine mukulu siza okukkiriza okwogerezeganya kuno kituyambe nnyo tuyanza nnyo tweyanze abategesi babadde bangi ono tipulo mbalamusiza bannange mwenna amanya nze tipulo systems nga ndi mutegesi kuva eMasaka tubadde tulina obutakkaanya wakati wa muganda waffe siza wa siza events ye naye kati tutuuse ku nzikiriziganya tewakyaliwo obuzibu bwonna bwonna era tusazeewo ffenna tugenda kutambuliranga wamu kitegedde obwaseruganda bonna boogeredde wamu ne bagamba omukulu siza tetumuyinaako obuzibu wadde n'akamu obwaseruganda bwe twali tunoonya ndowooza mu nteekateeka eno era omukulu siza bakkiriziganyiza bana bategese ebivvulu buli omu bajja kubeera nga bakwatagana bateesezza okuteeka WhatsApp group okuba ate nga balaba bannaabwe emirimu nga bwe gitambula naddala mu nsonga y'ebivvulu kubanga okwogerezeganya communication ebadde yeebulawo mu nteekateeka eyo yo mukulu siza ategeeza ekibiina takyegasseeko naye bo bamubuulire enteekateeka bwenaaba etambula yajja kuba ate nga naye akitambuza bagambibwe bati bannaaye era embeera eno mugirabye bwe bwaseruganda Utuwaitu nonya. Ya tubutuseko. Kusaba, tuina kutambulia wamu. Ya tubakubiriza mujye kusiza ziro nji. Bala ya mulembe. Esangi wano Masaka mu kizungu. Security nunji. Ekifo wuchiri wero gazetedi. Tijia mbiyade buzibu. Ateka tuga mati na abategesi. Mujye mutegekerewo. Mwami siza kiriza. Taina guagoba kuja kutegekera wondo ongo. Naba labo naba leyori Kampala. Kaso yogera na ebulu unji. Taina buzibu ya dinaka muna akedagara. Yenze omogezi wa chine chibina. Haya basi. Uchitege deye nteka tekeyo. Aba tege sibe bivuru baka nyizana omukulu siza. Bionabi nibi mauli nebiaso kanga ba wando umuliro. Bali devi gambo vya abwe. Obwa seruganda buwebu kolachi. Buwebu tambula. Chapter closed.